Yes, ku PROJOURN Media atemwa tubo abanopo enseko zijula okubata olwecho ekyatuuse ku Muhoozi wali e London mu kifo ekimanyiddwa nga Royal Regency. Essaawa zino wenjogerera nga omukulu ono bali bagezaako okuteekateeka ye nga ye asobola okuba nga atemwa tu agendako mu kibuga ekyo ekya London, naye ng'ebyo bikyali awo omukulu Balaama ye yamusookayo olwo ne batandika okuteekateeka. Era mu mbeera eyo olunaku olw'eggulo babadde basuubira abantu okubeerawo in attendance nga bayitirivu nnyo namungi ow'omuntu olwo atandike obbakuba ekigambo ekya Muhoozi Project. Naye ate mutu ekyewunyisizza bannayuganda n'ebifaananyi ebisaculatinga ng'abantu bafa enseko kye kino nti batuuse mu kifo kino ate mutu byonna bye bategese nga biri awo tewaliwo n'omu yadde munnayuganda eyazze okubanga ate mutu yettanira projekiti eno. Ekintu ekyasesezza abantu era bavuddeyo abannupu ne bagamba Muhoozi nti kituufu alina otegeera ekintu kimu, byonna bye bamusibako bye bamugamba mbu abantu bamumanyi nti leader simanyi generational leader simanyi standby generator ebyasooka byerabire kubanga Balaama ate n'omukulu Andrew Mwenda bano bamukubisa bukubisa bagezaako mukubisa mu diaspora teri amumanyi ate teri asobola na kudda omu attention mbu ajja mu kifo Muhoozi wagenda obeera. Muhoozi kye bamukoze ate mutu naye alifa akirojja kubanga abanopo bo bali eri bakuba buleku bagamba nti alowooza w'amaanyi. Katulabe ye kikyayinawo era essaawa zino Muhoozi Project yonna yafloppinze era ng'abantu bonna batandise sharing obufaananyi nga bamugamba asigale ku mukutu gwe ogwa Twitter ebya politics abyesonyiwe PROJOURN Media.